بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه أجمعين. Abaganda bafemwena abaliyeyo abatuwuliriza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Amanya gange bapita Hajjati Sheila Nakitto Payne, nga nsinzidde wano e Boston, Massachusetts, mpozi nga ndi mu studio wano wentera okukola mu studio zaffe eza Radio Uganda Boston, Your Voice and Beyond. Mu studio wano ndi ne muganda waffe gwetera okubeera naye Sheikh Dr. Umaru Tewusweke Kamala, okutuula okusalamu naye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuhu. Nina essanyu lyansusso bannange okubeera nga nange mbajoininze mu conference yaffe eno ey'omwaka, Annual Islamic Convention, eri wano olwaleero. Kakati baganda bange munansonyiwa, sisobodde kubeerayo e Uganda nga bwe tubadde tubagamba ku radio olw'ensonga emu oba endala, naye ng'ekisingako obukulu Allah teyantegekera kubeerayo mu kiseera kino. Sisobodde kubeerayo naye okubanga tetutuukiriza endagaano kye twabagamba era kye tubadde tujja twogera ku radio, tingenda kubeera e Uganda. Tetwagala kubeera ate nga tuli mu bantu abatayogera mazima. Kyetuvudde tusalawo mbeere nga ndi nammwe ku lutambi nga bwe munaatulaba ku kiseera kino kyennyini. Mpozzi, omusomo ogwampeebwa olwaleero luno gwe ngenda okukwatako yendera y'abaana mu Busiraamu. Obutabalwisaayo nnyo, ka mbeere nga ntandikirawo okubeera nga ngenda ku musomo gwaffe. Mpozzi, era nga sinaba kugendayo, musonyiweko katono. Neerabidde okumensyoni nga bannanga ab'ebitiibwa mwenna abali wano, mwenna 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 nsanyuse okubawulizaako oba okubalaba mu biti byammwe. Ambasada Dr. Kisuule, mwenna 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 abali wano, Dr. Yahya Ssemuddu, bangi nnyo, sigenda kubamalayo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. N'abateesiteesi, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mukulu Ssejjirinya, okimanyi bintu by'okola birungi nnyo. Baarakallahu fiikum, sisobola kubamalayo mannya, naye nga ndi musanyufu okubeera nga ndi nammwe wano ku ssaawa zino. Katugende ku musomo gwaffe, endera y'abaana mu Busiraamu. Bismillahi rrahmani rrahim. Nsaba Allah mpe okumanya n'okutegeera ku nsonga eno, endera y'abaana mu Busiraamu. Mpozzi, nga tetunnaba kugendera ddala ku ndera y'abaana mu Busiraamu, sooka omale okulaba omukyala oyo gw'ogenda okuzaalamu omwana omufunye otya, kubanga engeri gy'ofunamu omukyala yegenda okuwa okulera omwana omwana obulungi mu Busiraamu. Omukyala ono bw'oba omugye ku street era n'omwana ono agenda kubeera ng'amuteekamu emize egy'oku street okuggyako abatono ennyo. Omwana ono bw'oba omugye mu angenwa, omukyala era ajja kubeera ng'atendeka mwana mazina, ng'omwana bw'akulamu amutendeka mazina okuggyako abatono ennyo. Omukyala engeri gy'omuwasizzaamu kye kigenda okubeera omwana wo, kubanga okusoma okusookera ddala tukuggyako omuzadde omukyala. Kakati baganda bange, omwana tumuzadde, tetujja kuwangaala nnyo, tumuzadde omwana. Omwana ono bwe tubanga tumaze okumuzaala, tumuleze tutya mu Busiraamu? Abaana mpozi mu Busiraamu tubaleramu mu mitendera esatu. Omutendera ogusooka, omwana ono ng'alina gwakamuzaala 0 years to 6 years, omulera otya? Ebbanga eryo, ekiseera ekyo, wakati w'emyezi n'emyaka mukaaga, that's the time for the parent to bond with their children. Wano omuzadde w'olina okubondingira n'omwana. Omwana ono zanya n'omwana, kye kiseera kino okulaga omwana ono omukwano. Zanya n'omwana, omwana amanye taata we, ne taata we amanye omwana. Kye kiseera omwana omutwalako wali ku bimbo ice cream n'alya ku ice cream. Kye kiseera omwana okumutwalako mu mizannyo n'azannya. Kye kiseera omwana okumuyigiriza ebigambo ebitonotono ennyo mu ddiini, omuyigiriza bisimillah, n'omuyigiriza engeri ki obusiraamu mpola mpola Allah, n'omuyigiriza ebigambo ebitali very heavy mu busiraamu. Wano ekiseera ky'omwana oyo kwe kubeera nga azannya 0 to 6 years, gwe kubondinga na mwana wo, kumulaga laavu na kubeera ng'ozannya n'omwana oyo. Omwana awezezza emyaka mukaaga, between phase ey'okubiri, ye mwana ono ng'alina emyaka between 6 years and 13 years, kakati kino kye kiseera eky'okutendeka omwana ddala ddala, okumuyigiriza omwana kiki ky'alina okukola.
entendeka y'omwana ono bwe bulamu obw'omu nsi n'obulamu obwa yawmulukiyama. Omwana ono ku kiseera kino w'omutendekera, w'omuyigiriza, w'otandika okumuyigiriza eswala. Omwana ono w'otandika okumuyigiriza Quran. Omwana ono w'otandikira okumuyigiriza empisa ez'abantu. Bw'olaba omwana atandika amuganyaze waka abuukirabuukira abantu, this is the time gw'olina okubeera ng'otendekera omwana ono. Naye abazadde abamu tugenda ne tukola ensobi. Omwana alina emyaka 4, oyagala omwana abeere nga yamalako jjuzu amma yasaluna ne tabaraka. Omwana oyagala abeere nga yasaze waka. Omwana n'omubagika ebintu ebitali mu myaka gye, ate omwana n'otandika n'omukuba emiggo olw'okuba ng'omwana aganye okukwata yasalu naiganyo. I mean juzu amma eganye okuyingira mu mutwe. Abazadde, eyo nsobi y'amaanyi, kubanga ekyo si kiseera kya mwana kya kukwata, kiseera kya mwana kya kuzannya. Lwaki? Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yatugamba nti muyigirize abaana bammwe swala ng'abaana bano bawezezza emyaka 6. Bwebaweza emyaka 10 nga tebasala, mubakube. Naye omwana wo alina emyaka 4, omusanze tasadde, omukubi. Omwana wo alina emyaka 3, omusanze. Kino ekiseera kya kuzannya. Mujjukireko emabega eri, Sheikh ajja kuba ng'akutugaziizaako. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asala ali masjidi asala, muzukulu waze amutudde ku mutwe we putu. Basohaba balaba nabi tavaawo ku sujudu, bagamba kiki? Naye bw'amala okubasaza n'abannyonnyola kiseera ekyo, kubanga oli omwana muto amanyi nti ebyokusala tabitegeera bulungi, amanyi bano babazannya mubuzannyi, kati naye najja n'ayagala azannye naani ne jjajjaawe ebiseera ebyo. Kati gwe ku kiseera kino singa omuzzukulu wajja n'akutuula ku bulago, ogenda kusindika omwana oyo agweri, olaba bw'ogenda okufuna omusango. Tuyige okulera abaana mu busiraamu, egyo emyaka gya myaka gy'abaana bakuzannya. Ky'ova olaba nti omwana oyo bw'oba tewamuwa myaka gye gyakuzannya, kiba kisajja kikulu myaka 14 naye nga kikyagenda mu ggogolo. Kubanga emyaka gye egy'okuzannya wagimuggyako gwe n'omusomesaamu eddiini. Kati bw'akuze amanyi eddiini, naye nga agenda kubeera nga emyaka egyo yagizannyamu, kubanga teyafuna opportunity, teyafuna chance eri. So baganda bange, tulerere abaana mu phases. Tuli ku phase ey'okubiri, ey'okulera omwana ng'omusomesa. Awo otandikira ddala okusomesa omwana kikyaliba. Obeere omwana ono ng'omusomesa buli kintu kyonna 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 nga tolina ky'oleseeyo. Beera ng'omusomesa kyagenda okubeera kuno ku nsi. Awo omwana w'asingira ennyo ennyo n'okukwatira Quran, mutandise atandike okusoma okuva ku yasaluna, egyo gy'emyaka mutandikisaawo, agende mu juzu amma ajja kumalako ne Quran. Ate abaana abato bakuwata nnyo, between 6 and 13 years abaana bajja kuba nga bamazeeko Quran, kubanga obwongo bwabwe gy'emyaka egy'okusoma. Naye w'omuggya eno mu buto emyaka 3-4 bimutama, agenda okutuuka eno mu myaka gye egy'okukwata ng'ebintu byakola ki? Byamutama dda. Naye kakati mu kiseera kino myaka 6 paka 13, w'oyigiriza omwana bafukamira batya? Ky'ova olaba nti ebisaakaate bino nabyo gyegyo emyaka. Mwana mutwale mu bisaakaate mu egyo emyaka, ayige okuwaata amatooke, ayige okukola ki? Egyo gy'emyaka gy'otondekeramu omwana kiki kyaliba. Omukazi akola bw'ati, omusajja akola bw'ati. Obatendeka ebintu kwegamba nga omwana kiki ky'anaabeera. Kati egyo gyonna emyaka giyiseewo, omwana omutendeze akuze, it's time to implement, ageze ku myaka 14. Kati oyo omwana emyaka 14 aba mukulu munno. Jjukira nti eyo aba ayingidde mu adolescent age. Mu kiseera ekyo omwana agenda kukola ebintu ebikunyiiza. Naye singa oba omwana oyo akoze ebintu ebikunyiiza, omwana oyo tomuswaza, kubanga aba afuuse mukulu munno. Omwana oyo omukola ki? Tubeere mu real life, tubeere mu realistic. Omwana oyo agenda kwegomba abalenzi, anda tusaasire. Naye omwana ajja kuyingiramu ekintu yeegomba abalenzi. Omwana oyo tomuswaza. Kakati bw'anajja ewaka, abazadde abamu, laba kino ekyana kimalaya, omwambudde engoye, omutambuzza ku street ng'ali bwereere. Oyo omwana tagenda kwerabira kintu ekyo abadan. Eyo si ndeera nnungi. Omwana oyo omukola otya? Omuzze eri mu kisenge n'omugambo wange, omuntu takola kino na kino na kino.
kyekiseera kino kyennyini omwana otandika okumubuulira kikyalina okukola bw'aba muwala omubuulire omukazi byakola mu bufumbo nga tomulekedde eyo kubanga omwana aba akuze. Tuli ku myaka between 14 and 21 emyaka egyo omwana aba akuze kwe kulera omwana feeza ey'okusatu kubanga oba omu introducing to the real world. Omwana oyo aba akuze agenda kufumbirwa agenda kuzaala agenda jjukira nti wali wamutendese dda biki by'anaagenda okukola naye wano kyekiseera kino kyennyini ate mu kiseera ekyo wagenda okuimplimentingira by'obadde omusomesa eno wansi kati kisinziira ku ebyo by'obadde omusomeseza oba obadde parent mulungi omwana ono by'agenda okugenderako oba mukitegeera bannange by'agenda okukola ki by'agenda okugenderako. Wano omwana mubuulire endwadde ezibeerayo mu nsi omubuulire siriimu omubuulire siriimu kyeki nga tubiyisiza bbali omukebere wewano webakebezeza abaana buli bulwadde bwonna bwonna obubeera bubakwatako omwana omuyigirize nti nno Allah tebamugattako kintu kirala kwegamba ono omwana aba mukulu munno omwana ng'akoze eki ng'akuze kaakati kamala okuwako sheeki abeere nga naye atwongererezaako ku ndeera y'omwana mu busiraamu. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. سوكا يونا نبزا حاجتي شيرا بين كو برنامج جاتي كاتيكا وكبيرانغا أبو ليا وسلام موسيونا نموسي زيتور دي أمريكا أمبوزي بغاندا بانجي أبالي يوغاندا وينام بالاموسيزا ekiramuso ekisinga obulungi ekigamba nti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu tubeebaza okuteekateeka omukolo ogwo allah abeere nga gwamu obulungi obwereere insha allah tujja tumanya ekigambo kimu nga we tuli ku ndeera y'omwana omwana aleereddwa atya omusajja wa allah omuddu wa allah omulongoofu yali nabbi we yali nabbi wa allah niyali musajja wa yali muddu wa allah mulongo ayitibwa lukumaani lukumaanu yabeeranga abulya mutabani we yabeeranga amuyita mutabani n'abaako ebigambo byamugamba ensi zaffe ez'abaddugavu tulina ekizibu kimu nti tetwagala kutuula n'abaana baffe ngaja tewagambye okubeera nga tubabuulira facts ebituufu bijja kutambula bitya ensi z'abazungu omwana n'omuzadde bali soko balina tight bond kugamba beemanyi nnyo beemanyi nnyo ate okwawukana nnyo ku nsi zaffe gyetuva so buli omwana wakubeera okumpi omwana aba asobola okunyumira ebizibu bye ebimutawaanya akubuulira ebimuluma munda n'ebimutawaanya naye ffe bataata bayata abasinga e Kampala bawulya engombe ku geeti ng'abaana beesogga ebitanda maama wakonkona geeti ng'abaana beesogga ebitanda naye omwana yenna alina okuba nti alina yaava okwagala ne mukadde we okubeera ng'omwana ojja omufuna muki amulamwa waliyo abantu eyo bahaaji nga muyita haaji busungu oba nagati busungu naye watuuka ewaka abaana bonna bonna beekuba ebisenge oluusi ne mukyala we n'abeera nga neyeekuba ebisenge olw'ensonga haaji akomyewo katogera kwezinga otya abaana abo ng'abaana abalimu akantu akategeera lukumaani yakola waatyo allah gatunuzako mu qur'ani omwana yamusembeza n'abya kozi ng'abasajja abazungu kyakola omwana amusembeza lukumaani abuulira mutabani we toyiga kubuulira muntu nga si mukwano gwe allah agamba nti walakad ataina lukumaana alhikimata allah yawa lukumaani okutegeera namanya nti omwana yalina omusembeza okumbi alishukuru lillah okubeera nga yeebaza allah allah amuwa ezadde allah akuwadde ezadde olina omwana because waliyo abantu abajonga balina everything naye natubayiza kuzaala allah agamba nti waman yashukuru fainama yashukuru nafsihi oyo yenna yeebaza aba yeebaza ku lugwe aman kafara faina allaha ghaniyun hamid oyo yenna agaana okwebaza katonda ti allah mugagga naye agamba allah wa idh qala lukumaanu libunihi
yuki akaseya lukumana yaito maana we namuita wangu mtabani ya guna ya wahuwa ya iruhu nga mbuli ya uligambe ya ironi nga mbuli ya chaino kuhela mwusi ayu amubi ya chaino kukola niba zadi ya meka mumu wa bali yao abaida kudeko na abana wabu nti mwana wange kino A, B, C, B ya kuhela wakiti ya muta na mbuli nti ya guna ya wangu mtabani wangu mtabani wange la tushiriki bila ya muta nijena kwa kati kutegira katonda Uwezo nga, teri mtu ya laina ayinza kuba mkategira na mabezi. Nategede katonda we. Kabelenga mkulisitayo, nategede katonda we, tajijia kubira nga afunamu akategira. Kabelenga musilamu, nategede katonda we, tajijia kufunamu mabezi. Uwezo nga, Allah agamati, katika kullaha wa andamu kumullah. Mtegeri katonda wa mwe, Allah jamba sonika. Allah jamba ibirika. So that's the origin of everything. Yang suku ya wujud itu no kubera nak kula, kutegera katonda. Kati, lukuman wa mau tegera mutamanu kutegera katonda ya ani. Nana inna syirka zulmin kabir. Mazima no kuat tak ogati aku Allah mesti dia tiara boleh zaman nak kula. So kati aku tegera katonda. Bukan lagi nak kula ngan katonda. Bukan lagi nak kula ngan simu ya. Lugu aku mesti tiara ini no kubera mesti. Kulabanga charge, hawa ino gina mtu? Kwa charge. Kwa hivyo mtu ina kaila gini kwa mtima, hapa tatugela. Yesu ngendala, amu gama nti. Na amu lami nanti wa wasaina l'insana biwalidai hamaratu umuhu wahna mala wahna. Na benga amu gama nti, ina umwana adamu ya lila nga alami wa ili wa zadebe. Kwa hivyo mbamu sikula hamaratu umuhu, mamo ya mudi. Mamo ya sikuru muto wahnan ala wahnin nga yaita nga mbizuri amani wafi swaluhu fi amaini nabi ranga akula yuwe nga keneka ebili anishukuru li waliwalidaika ilayya almasuri nga zama au nga zama timunewa ze nga kade wa mwanga nga kumariza wangu nga zantu wa injahadaka ala antushirika bi senga incidence janga muzadwa ila aiga kujiemesa kuba katonda ma laisa lakabihi ilmun fala tutuhuma nakina okumanya bazadde tubagondya the incidence ye kemu woina kujenea mkande na iwa swahibu huma ya kujunya maarufa ngerenga wabuweza kumisiku ya mtu ebirongi nagawa lukumari mutabani enti ya bunaya wange mutabani إنها إن تكون مثقال حبة نوكلا كاتونغا كاي ميكروسكوبي كانسي من خردل فتكون في صخرة أكانتو أكونغا كاتونغا كاتونغا دونغو نينا تولي كالابا كاي ميكروسكوبي أو في السماوات أو في الأرض أكاسوي دو وامو مغو مغو يوم هيفنز وبامو سي يأتي بها الله الله بين كاريزا كنا كلهم كميرو أقام يتم تباني ورقماني كانوا لكاكولا هذه رقماني أريقام متباني أمبوكي أريقا في الفيتشا وي بفيتشا الفيتشا is after day أمبوكي أريقا نعم قامت إن الله يقول كن خبير نعم قامت يا أبو ليا وانجل متباني أمبوكي أريقا أقم الصلاة دي لانغو سال حاجة بشايد بكو abana mbaidi ndo kusara mbagamba kusara mwa kawezi miaka msangu mbakumu chilo mwa kawezi miaka kumi aku nisarata wa mubili maarufi mubilinga ulagili mpise nungi because tunja kukulia mpisa nungi ya tunja goreisa mubi so agambo mwana wakubane mpisa chi nungi wani haali ni munkadi mwakwezi izake mize abana wani njaga ala kukulia drugs abana waga ndo kusuma baine mize wasbin ala ma asabaka ila ugumikizi kumbira ye mmele kutuseko lukumani ya dhabuti mdani awili ili ugumikiza kumina dhalika kumina azmi umuru azmi usungeyo ya azmi umuru kwa mna bila li abatulendira abagumikiza na mugama nti wala tusahiru haddaka binyasi wala tamshiki au limaraha wangu mtaka kutambulana uwe ya kari ya kubantu
okuba balansi ozimba zimba wena wena ogoma goma wena wena wala atamshikiri au bimaraha kubera kusinga wewe waniya ku bantu ebiganda abaana abaana batu bafuna ku busente walanga kwetera ku tv nga baziyiwa ya ela nti egundi yaiye sente tegundi yakoze kino wala atamshikiri lwaki wewaana agamba mutabani we amugamba inna allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur namugamba nti mutabani waqsid fi mashik era oba otambula wegendereze bagubug min sautik oba oyogera n'abantu kakanya ku ndoboozi tobeera wabogo beera ngaoli mwana muki mukakkamu namugamba nti inna ankara al aswaati mazima amaloboozi agasinga okwetamu ennyo la sautu lhamir agamaloboozi agebogo agagenda ki waggulu ennyo so taata ayigiriza omwana obukakkamu okutya katonda nengeri gyaneyisaamu eri abantu naye mmwe abaana mmwe bajja mujja ewaka ng'abaana bagenda mu bitanda emukomayo ewaka ng'abaana baddukira mu nsuku abaana kokomawo abaana kebaa ku tv nga bagivaako nga bagenda mu bisenge byabwe mufune obudde obwogera n'abaana bammwe munafuna obudde obwogera n'abaana bammwe temujja kwejjusa insha allah barakallahu fik bannange allah fena fena tumusaba atuwa abaana abalongoofu atuwa abaana abalungi atuwa okubeera nga tulera abaana abalungi mpozi kyetuyinza okusembyayo nakyo olwaleero ebivunaana by'omwana eri ebivunaanibwa by'omuzadde eri omwana we n'ebivunaanibwa by'omwana eri omuzadde we ekisookera ddala ebivunaanyizibwa by'omuzadde eri omwana we omuzadde olina okutuuma omwana wo erinnya eddungi kyekivunaanyizibwa ekisookera ddala ekyokubiri olina okusomesa omwana ono ki eddiini omuzadde olina okusomesa omwana wo ki eddiini n'ekifunaanyo ekyokusatu omuzadde olina okubeera ng'okola ki ng'owasa omukyalo omulongoofu omwana ono abeere nga naye abeera mulongoofu tubijjawa ku mulembe gwa Umaru radiyallahu anhu walingawo waliwo omusajja yagenda ewa Umaru amirul mu'minin n'amugamba ya amirul mu'minin mutabani wange tawulira tampulira ampisamu amaaso simutegeera anvuma ankuba akola atya kati omwana ono mukolere ki amirul mu'minin n'anyiga nnyo n'amugamba ddayeeka mundeetere omwana ono ne baleeta omwana ewa amirul mu'minin na omwana amirul mu'minin n'atandika okugwera ng'agamba omwana okola otya kino okola otya kino okola otya kino ddamu omwana amugamba nti nno ya amirul mu'minin nga sinnaba kubeera nga nkuddamu taata wange alina nina rights zonna ku muzadde wange n'amugamba of course olina n'amugamba ziruwa n'amugamba right esooka taata wo alina okubeera nga yawasa omukyalo omulongoofu ate endala taata wo ateekwa okuba nga yakusomesa eddiini ate endala taata wo alina okubeera nga yakutuuma ki erinnya eddungi kakati omwana ono n'amugamba ya amirul mu'minin taata wange ku ebyo byonna talina kyeyakolako ekisookera ddala taata wange engeri gye yafunamu maama wange yali mbi nnyo yamugula mu katale dinaali bbiri yamukati ngapolaba bano basirefu yamugula mu katale dinaali bbiri n'amuleeta ewuwe n'amukolesa bye yamukozesa maama wange n'afuna olubuto taata wange bw'ategeera nti maama wange ofunye olubuto n'amuddukako n'agenda maama wange n'anzaala maama wange amala okunzaala n'atuma ababaka ewa taata wange nti yazaala omwana taata wange nga tyagala nakumanya yantuuma erinnya bbi erinnya lye yantuuma linnya lya kiwuka kaasa lyerinnya lyeyakola ki lyeyatuuma omwana kaasa kati n'amugamba taata wange teyansomesa ddiini teyansomesa mpisa sirina ene morals taata wange ze yanjigiriza kakati kikiggwe ky'oyagala nkolere taata wange era mpisa ki z'oyagala nkukolere ezo z'otanjigiriza amirul mu'minin nakkakkana bw'ati tufunamu kifo abaliwo olwaleero bw'oba ozadde omwana omwana mutuuma erinnya eddungi naye omwana omutuuma ziraba muzaali omwana n'atuula ng'ennaku emuluma gwe wamutuuma ebinnya ebibi gulyokyera eyo omwana n'abeerako egamba ku nsinga
kugamba ebintu bwe bityo bobo zedde omwana mutume erinnya eddungi. First of all, sooka ofune maama wo omulungi gw'ogenda omuzaalamu. Ekyokubiri, beera ng'omutume erinnya eddungi. Ekyokusatu, beera ng'omusomesa. Kyetusembayo nakyo ddala okubeera nti omwana ono buli lwakola ekintu ekikyamu tomukolimira. Buli lw'okolimira omwana ono, edduwa y'omuzadde n'omwana tewaliwo jjigi. Naye omwana agenda n'akunyizaako kantu katono n'ogamba, ayi Mukama Katonda wange, nsaba omwana ono abonaabone paka ku yaumul kiyama. Omwana n'abonaabona, ensekere ne zimuluma, n'asula ku luguudo. Gwe wamusomera edduwa? Edduwa teyaliiko lujjigi anda n'akyanukula. Omwana ono nsaba Allah omuwe ssente zimumala ku nsi, tomuwanga ezisukawo kubanga nange tampa ssente. Ne Allah naye n'ayanukula. Kwegamba edduwa zino ze tusomera abaana tuzirevisinge, omwana ne bw'aba ng'akoze eki ng'akunyiizizza. Sheikh, malirizaawo tufundikire. Abiidhinillah, insha Allah, ng'embeera weebadde tubalamira okubeera nti mwogerako n'abaana bammwe nga Lukumaani weyakola ng'ayogera n'omwana we. Awo nno tujja funa abaana ab'omulamwa abajja okuzimba eggwanga lyattu Uganda n'okubeera nga bagasa kominite ezo zibawangalyamu insha Allah. Naam, barakallahu fikum. Kakati bannange, ewaffe wano obudde buli bwa kiro nnyo, saawa ziri 5 zennyini ez'ekiro. Insha Allah, tubebaziza baganda baffe abasobodde okujja ate ne mubeerawo mu lukuŋŋaana lwaffe luno. Ne twebaza abateesiteesi, ne twebaza abatindize amagendo, Dr. Kisuule nakulabako edda naye kaakati ndudde okulaba, muganda wange muto wange ate mukulu wange Dr. Ambassador Yahya Ssemuddu bwe tukutumidde, Mwami Ssegirinya webale nnyo webalire ddala ne gurupu yo byonna bye mukoze, mpozi Sheikh Kabasibule nange mbasibule. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mungu abatukumire. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, abantu babulire gwani? Yenze Sheikh Tebuseka Omar nga mbeera akasozi kende jjawo kati sawa zino mbeera akasozi ke Brighton wano. Alhamdulillah. Nange mpozi tuli wano mu studio ng'era bwe nabagambye, era wenkolera ku lunaku lwa Friday tubeerako ne program yaffe gye bayita Islamic Hour, Bajita Radio Uganda Boston, era wano mu Boston, Massachusetts, USA. Nkola mu ddwaliro eyo, ndi mukyala musawo gye nkola mu ddwaliro alhamdulillah, ate era nga nkyeyongerako ku misomo gyange egy'obusawo. Mpozi ezimu ku nsonga ezinganya okujja, mbadde nina ekibuuzo, ebibuuzo until December 16 nga sina bwe nnyinza kubikutulamu. Naye baganda baffe tubeebaziza nnyo nnyo okubeera nga musobodde nate okubeera nga mukuŋŋaanya ku basiraamu ne mubayigiriza eddiini yaabwe. Nsaba Allah mwenna abasusulemu bulungi bwereere. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Waalaikum salaam. Subhanaka Allahumma wabihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika.